mpuliddeko nti small size Bebe Cool babadde bamukubye amasasi omulundi ogwokubiri osanga ku mulundi guno abadde anayiga kuba kugusooka teyayiga kyokulya n'abalangira tekikufuula mulangira saba Bebe Cool buli batta omwana wa Nuupu ovaayo n'okola statement anti Bobi Wine attisa abaana b'abantu sasira abaana b'abantu Bobi Wine abattisa kankubuuze Bobi Wine yabadde agenda okuttisa olwaleero gwe otambula naye lwe bagakkuba olwasooka Bobi Wine yali akuttisizza mu kibo ky'okunenya mukama wo n'abakwata mundu abatta abantu eva mwekwasakwasa nti Bobi Wine attisa abaana b'abantu era abaana b'abantu Bobi yabadde agenda okuttisa olwaleero be batteeka seese basooka kubeera na Bobi Wine lwe bakkuba ku gundi ku Nakumaati wali ne Bobi Wine obage babadde bagenda okukuba leero abadde naawe you guys mwasalawo okubeera abasasulwa mufuuke abasiru mwasalawo babateekeko galubindi z'ekizikiza ku maaso gammwe mwasalawo ebintu mutandike obbiraba mu ngeri y'ekibaliga mwasalawo obwongo bwammwe bugulibwe mwasalawo ne reasoning capacity yammwe egulibwe era mwasalawo mugulibwe nga newali ekituufu ewali oyagala kuteekawo B so ngeri nolokwaba kuwadde seenoga omwana eyo B Bobi Wine attisa abaana b'abantu ekkaramojja bali mukutta Bobi Wine gyali ekasese batta yaliyo oba lwe bagakkuba emirundi kati guno gubadde gwakubiri abaddengawo nawe yabadde akuttisizza olunaku olwaleero ba yali akuttisizza mu 2010 manyi enswera ensiru gye baziika n'omulambo kali naye babadde bakuziisa nnyabula ndiwulira olugero olugendo oluwuliriza ennyo singa bagakubye nnyabula omanyi abantu abamu beetaaga kusoma nga balabyeko bwe batta Yasin Kawuma ne bakuba ne His Excellency bwekosa owe Bobi Wine yeekoza kakati ebiseera ebisinga bw'aba yeekoza obadde weetaaga naawe olwaleero weekozeemukko